Ffe tusula wali, olabawo wali eri wali wetupowa, tuli ba ghetto, tetulina nawe tubeere, okitegeera? Muzeeyi yatutaasa n'atugamba tubeereko wali, okategeera? Tugambye oli omukazi atugamba mu mugende gabe gaba tulinayo ettaka lye mwatugulirayo. Laba kati ago amazzi ge mututeeredde gagenda yingira kali akayumba, kali akayumba kolaba kabuki buveera, kitegeera? Ate ffe ani yali atugambye? Gwe wali ozeeko ewange noŋamba babuuza abo abali obimenya, yani yali azze gyandi naŋamba nti no tugenda bimenya. Tetubamanyi, tetubamanyi. Baleeta wano emmotoka buli lunaku, basula wano, bazireeta wano. Kati muzeeyi yatukoledde omwalo, ogulaba guugwo, kitegeera? Ebizimbe bino bizimbawa okutuuka ku ssaawa zino ng'abantu bamaze okuzimba ebizimbe byabwe, babitaddemu ssente zaabwe? Buno eno zino eno investment y'abantu. Gavumenti etugamba tuve mu bwavu. Kino kati wano tuve mu bwavu oba tuzza mu bwavu? Omusajja atadde investment mu kifo ekibadde ekifu, gozze ate oyonoona investment y'ekifo. Bannaye, mwagala tudde wa? Gavumenti mutunyigiriza nnyo. Nga tulwana ne gavumenti ng'eyagala tunyagako ebintu bino, ebintu byaffe twegulira ku maali yaffe. Naye olwaleero tutegedde abantu abadde batulwanyisa bulijjo, tutegedde nnyo nti Duleeke, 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 njiza emirundi esatu, Duleeke ali emabega w'okutugoba wano. Wadde bamenya ebintu bya Duleeke, naye tewali kitegerekeka Duleeke, kubanga bamumenya wali ne bamumenya wali, n'asigala ng'agula wano. Bano beerimbisa okulaga mbu bamenya bintu bya Duleeke, naye target byakumenya bintu byaffe. Toyinza kukwata mazzi n'ogatunuza mu bantu getulwanyisiza ebbanga lyonna. Nkunga abantu b'ekitalanga mwena mwena, enkya tukeera wano okuzaawo kuziba wano mwala. Duleeke, Duleeke mulabe waffe wano, tebabalimba mbu baze kumenya Duleeke. Duleeke ayagala kubanga abagana omuguza lwe lutalo. Kana tukubye mazzi tuveewo. Ako akabonero agudde. Omulabe waffe si KCC, si NEMA, kuba NEMA twagiwangula adde wa Museveni ne mukooti. Omulabe waffe ye Duleeke omupya. Tufungize obwanga tuwangange Duleeke, kuba Duleeke talina maanyi nga muntu, kuba tumanyi nti state agent bw'aba ayagala abasobodde okumuguza bamuguziza mu bulungi, abaganyi baganyi akiwe respect. Duleeke, tukuguddeko olutalo ne basajja bo babateganya, muli balabe baffe okuva olwaleero. Tubadde tubuuza lwaki basibya omwala obutatambuza amazzi. Omuntu omu ayagala ebintu, naye ayagala atuwa obusente ki obutono. Ffe tubadde tetuganya okukola ki okumuguza, naye ye ayagala kugule bwayagala. Kati bweko obusente obwo obutonotono, ogendewa? Ogendewa? Bino ebintu mubifuulamu nti bya gavumenti, tunyigire gavumenti, naye nga ya muntu omu. No, tekikola. Baveeyo, gavumenti eveeyo, bave mu byokutunyigiriza. Bwe baba bagala ekintu, tutuule nabo ku meeza, naye balimu okutunyigiriza. Bampita Besigye Samwiri. Nze mbadde nga ndemereddwa okuguza ani Drake Lubega. Bw'aba ayagala kumpa sente, ampe sente, n'abalala akole ki abawe, kubanga nze araba nze ndinga ki ng'empagi y'abantu abalala. Na enyiika ennene mu nnaku zino enkulu okulaba ng'abantu baffe tebalina kuva mu nnaku nkulu. Abamu bagenda mu kyalo, naye nga bali mu kumenya bintu byabwe. Si gwe mulundi ogusooka nga batutaataaganya mu nnaku enkulu, nga ne KCC nkakasa nti bakyali mu holiday, tebanaba kuba nga bakola. Essaawa zino bamenya abantu, tebabainforminze, babatunuzaamu omwala, naye guno si gwe gusooka. Naye abantu mwena mbasaba, ab'ekituo kino, ab'ekitalanga n'abantu bekansanga mwenna, nti bakamala otumenya juzi, tebannaba nakuliyirira bantu bebamenya. Abantu bakyasula mu makanisa, abantu bakyasula bweru. Bannange, muveeyo twerwanako nga tuli omuntu omu. Bino ebyokujja tucomplaininge, batugyeko amawulire nga mutunula, si kirungi. Embeera eno bwebangezze, tusitukiremu ng'abantu ffenna, tuvumirire, tugobe abasajja bano, kubanga babbi. Kino kyebakola si kya buntu. Abantu bakyasula bweru, abantu balina mayumba gaabwe, naye bali kumenya bantu. Era tubasaba, era tubawarninga, tetwagala buzannyo bwonna kuddamu kubeera eno. Tetumanyi ani akiri mabega, tetujja kugamba nti oba ani, naye tetugenda kuddamu kukkiriza bintu bino kuva n'olwaleero. Era tugenda kuzzaawo omwala nga bwe gubadde guno. Omwala KCCA bwebanga erina gukyusa, erina okutegeeza abantu neraga n'omwala gukyuse, guzaawo gugenda kuyitawa, so si kumala gatunza abantu mu mwala olw'embeera yonna ey'ebyenfuna. So tugenda kuzzaawo. Ate tubasaba, bantu mwena mwena ab'ekitundu kino. Twekolemu omulimu ffenna, tukuŋŋaane, tugobe abasajja bano, tuleze ekitundu kyaffe era tutandikirewo. Kula ekituleese wano olwaleero, wabaddewo omukulu omu abadde agezaako okwesenza mu lutobazi wano, ng'ate akimanyi bulungi nga bwe mulabye ekitundu kino nti lutobazi ddala. So tugezaako okukwataganira wamu n'aba ministry eya water and environment, ne tuba nga tugezaako okuggyawo ebyo yadde yakateekako, ebyo byadde azimbyewo. Naye nga bwe mulaba, ekifo kino si gwe gusoose. Tuzze tukolagana n'ebitongole ebirala nga KCCA okugezaako nti okulaba nti abagezaako okuzimba wano tetukola ki, tetubakkiriza. Mukimanyi bulungi nti ekitundu kino kyekiyambako amataba gonna, oba enkuba bw'eba etonye, amazzi gonna agava eri buli side zombi, agava Bbunga eri Soya, agava eno Kansanga, agava eri Emuyenga, gonna gagwera wano. So kati bwe tukkiriza omuntu ajja azimbewo, ekisooka ogwo musango, musango ddala, era tuguddewo fayiro. Tugenda kunoonyereza abantu abo abakiri mabega, tugenda bakwata era tubatwale mu mbuga z'amateeka. NEMA oba ministry ey'amazzi n'ebyobutonde, tetusobola kukwata ate olutobazi tugenda oluwa muntu. First, ekisooka tetulina lukusa olwo. So ffe tugezaako okulaba nti oba tuziyiza abo abagezaako okuyingirira entobazi bonna basobole okuvaamu, era n'abo abasigadde, obwo obuyumba bwe mulaba obwo obulimu obwo, era nabo twabuservinga restoration orders. Tulinze ebbanga, tukyalina bye tukwasaganya, era nabo tujja kujja tubuggyemu mu gundi mu lutobazi muno. Dda si kyanaku nkulu, wabula tulina okugoberera emitendera, naye obwo obuyumba nga bwobulaba bwe buluddewo. So kati twagadde ono eyakatandika okuzimba, tetuyinza kutuula wano ne tukola ki, ne tulaba ate ng'omuntu ajja n'atandika okuzimba ng'ate tutunula, okiraba, kubanga tulina staff emala nti buli lunaku gwe omulimu gwaffe tulawuna buli wamu okulaba ddala nti tugezaako okulaba nti abantu tebakola ki, tebazimba mu ntobazi oba tebayiwamu ebintu ng'ebyo ebitaka ebyo ebitakkirizibwa. Era kya wabula omwalo ogwo si ye yaguzimba. I'm sorry, eyaguzimba ono munanyini site eno gwe boogerako, gwe tukyanoonyerezaako ogezaako okutegeera, yaguzimba mu bukyamu. Gulina okugoberera amateeka ag'ekitongole ekya KCCA. KCCA etwala wano. Woba oyagala kuzimba, era ogenda mu KCCA n'ofuna approvals oba n'ofuna empapula nekukkiriza nti genda okole ki. So kati setumanyi ono omuntu bw'aba yadde ng'amaze okufuna empapula oba yadde oba abadde taziri, oba abadde azirina oba tazirina. Twagala aveeyo. Mmwe nga bwe muli ab'amawulire era oba abatulaba, bwe baba bamumanyi ye, mugamba aveeyo akole ki, naye yeewozeeko, yeenyonyoleko. Ekitundu kino kyonna twakirambula ne tukimappinga, era abatuuze bonna abali mu lutobazi luno tubamanyi, era tugezaako okugoberera emitendera emituufu. Bwe tunaa tumaliriza, era nabo tujja kujja tubamenyewo, kubanga bali mu bukyamu.